Abasajja balima kumule. Ah, nedda mundeke, nze senga mabirizi mbabuzaako mubale kulaba mukwano mu kisenge. Ah, abasajja. Waliwo yaze nangamba, senga abasajja tuweeyoko ku musomo. Bana emisomo gyo gitumya nnyo. Mwebale kusiima, mwebale kusiima kuba munaye. Bino ebintu si byangu. Kakati, ngenda kwogerako ku baami abatali bakomole. Era gwe oyina wenna ali eyo nga toli mukomole, nsaba ompulirizeeko bulungi. Omanye bizibu ki by'oleeta mu nsi, na bizibu ki gwe byeweereetera. Ndwadde ki ze weereetera gwe omuntu atali mukomole? Eriyo n'abasajja bazaala abaana ennaku zino, naga omukyala tomukomola muleke. Nze mwagalako ekikuta kye. Naye nga tomanyi nti omwana ono gw'oleetera obuki? Obuzibu. Ekisookera ddala omusajja atali mukomole tatukula. Bwana abatatukula. Anti ekikuta, jjukira ku ekikuta kibeera kinene nga kiyiseemu. Kati buli lw'onaaba w'oti n'onaabako bulungi, onaabye wano ku ngulu. Naye munda tomanyi by'okoze ki? By'oleseeyo. Abamu baba bagamba nti n'ekikuta okisika bw'oti n'osobola okunaaza eri munda bulungi nnyo ne watukula. Naye nga lwaki weemenya ng'ekikuta kisobola okuvaako? Manya ne w'okikola era toli 100%. Ojafuna obulwadde. Omusajja atali mukomola obulwadde bukwata mangu. Zino endwadde z'ekikaba ezo. Zikwata mangu. Ate kiba kyangu nnyo ggwe okusiiga obulwadde omusajja atali mukomole. Kubanga byonna bibeera byekuŋŋanyiza muneeno munda. Kati buli w'ofuna omukyala n'ogala kanneebake kwona omukyala omugenze live. Kyova olaba bamikwano mukozese nnyo obupiira buno bugali mpitawa mubukozese. Kubanga omusajja ajja nga si mukomole n'ajja n'akuyiwamu gano amazzi ge aba akuyiyemu asidi yenna. Obukyafu bwonna bwonna obadde eno aba akoze ki? Aba akuyiyemu bwonna bwonna bufulumira okwo ne bigendako. Ogenda okulaba omusajja akuvuddeko ng'otandika osiibwa wansi eyo eddakiika eyo ng'otandise okukola ki? Okubiwulira. Naye ng'obuzibu buvudde ku musajja. Omusajja si mu ki? Si mukomole. Omusajja atali mukomole. Okukutunulako oba tonyuma. Ate mukimanyi nti n'abasajja temunyuma nga muli bwereere. Kati wekugattako nga musajja mukulu oyo si mukomole. Nze nga nze bwe nkulaba n'appetite eyinza okunfa. Naye nga togenda ku nze n'ambuuza bebi kiki nti saagala. Just nkulabye toli mukomole tosikiriza. Bwe nkulabye awo essaawa eyo n'obwagazi bukola ki? Bunzigwako. Nga ntunula ekigenda okunnyingira mu si kiyonjo. Ate ng'ewange ogenda sangayo nga waki? Nga wayonjo. Omusajja atali mukomole bannange abatawooma. Gwe omukyala yenna yenna ali onjulira. Omusajja nga yakwebakako nga mukomole. N'atali mukomole enjawulo okola ki? Ogiwulira. Jjukira akubeera munda owera kino kikuta kyekikola ki? Kyeku kyekikutambulirako. Naye oli agenda okujja kiriya. Naye yeegoledde bulungi nnyo waati emmaali yonna yonna ogirayo eri kungulu nnyonjo. Saagenda okutuuka eri munda ng'owulira switi mwereere. Era omubuuza n'omubuuza ono switi wamugula wa? Naye mwe abatali bakomole babi bamuuza. Kitegeeza temuwooma. Oba tonyuma na kunyuma. Omukyala aba takunyumirwa. Tugezeeko bannaye ogenda twekebeze. Omusajja omukyala ajjalemu okuwa byonna byonna by'oyagala otandika okujja okomplaining omukyala ne tanyola kiwato. Jala ne tasikira. Naye ng'ekintu kyojja si kye kikola ki? Kye kimutama kirabika bubi. Mutegeera abamikwano abaami. Siboogeredde. Abatali bakomole. Wano emugendo mmanyira nti okukomola kyamakulu nnyo. Era wenja n'okwebaliza abasawo. Bwe nova n'ogamba katukomolere bwereere. Kubanga abasinga bayinza okulemererwa nga bagamba muno bya ssente nnyingi. Naye ogenda n'osanga eyo mu kibuga nga bataddewo abaagala okubakomola mujje tubakomolere bwereere. Naye nakyo n'ogaana. Mbw'otyo olw'okuba ogenda mumala wiikisi bbiri nga tozina. Kino ekintu kya kiseera buseera ate owona bulungi tebitiisa. Mugende babakomole. Mubeere abasajja abayonjo.
muwome mulabikire bulungi bakyala bammwe ate abasajja abatali bakomole basinga n'okwagala obbanuuna nakikuteerawo naye nga kyonna kyeyakabunaga kiki kyengendo teeka mu kamwa temubinuuna kubanga okunuuna ebintu ebyo ebikyafu ebyo ojjalwala kansa w'emimiro kiviiramu okulwala kansa w'emimiro n'olwala okitegeera mukwano mu abasajja abatali bakomole mu abatulwaza kansa wannabaana wansi eyo mu ababitulwaza eyo mu abatuletera ebyo ebirwadde omukyala n'omuyomu amazzi ne gamwoca essaawa ezo naba oba akozesa kamulali kubanga kamulali tumanyi akolaki abalagala naye ku ddakiika ewomuyiriddemu amazzi omukyala ne gamwoca n'alwana asitame gakole ki gayiike naye olwadde gabeera gawanze omumwoca nga buli omu kabukoze eki busigadde kyovola ba infekishoni zeeyongedde nnyo mu bakyala nnyingi mpitirivu naye mu abasajja mu abakola kimu abazisaasaanya ng'oggyeko tooyi kubanga abasinga twekwasa tooyi zino ez'omubigo ez'olukale naye n'ekyo nakyo weekiri ate kikulu nnyo kikwatagana ku bulamu mu kitunula ennyo abaami baffe abali eyo abatali bakomole nammwe abaami abatayagala kukomola baana bammwe omukyala n'omugamba mwana tebamusala nkwegayiridde bwe tomanyi buzibu mwana oyo bw'okola ki bw'omuleetera muleke agende bamukomole omwana okumukomola tekitegeeza nti bamuggye mu ddiini kubanga amu twakikwata mu akikwatawo bimugamba nti abasiraamu be balina okukomola bokka nedda kino ekyokukomola kiri ku bulamu bwo ekyokukomola kikwatagana na buyonjo omuntu omukomola abeera muyonjo aba anyuma okulabako kati nkukubiriza gwali eyo genda bakomole abaana mubatwale babakomole abakazi bazaala abaana nagaaka bamukomole n'omugamba mutwala oyo si wange si kyekitegeeza aba alina byamutangidde mugende babakomole abakyala babanyumirwe ate at least omubiri guno ne gubeera mubi nga weeyambudde atunye ku wuwa yange eryoke kubate temunyumirako ddala omusajja gayambudde nadda wali temulina wasikiriza naye ekintu ekyo kasa kibeera nga kisikiriza gamba bannaaye n'oyo naye nga agende ate eba ewooma mbaagala nnyo nze senga mabiriizi nsangibwa ku Majestic Plaza level 2 room number 14 w'ogenda okunsanga omwami wenna ng'olina obuzibu mu kisenge abaami ab'eddakiika 2 mu buliri n'otunula butunuzi ku mukyala wooti n'okunkumuka ggwe ng'omaze munno nga yakwesunze buswiti bonna bonna yabukozeseza eri amazzi yanywedde naye ggwe n'otuuka nga maama oli awo olaba omutunulako n'olaba ku ttama ng'oyiwa ng'ogamba nze mmaze mwami ggwe woba gy'oli nga oli mu mbeera eyo si kirungi ate sikusalira musango kubanga si ggwe wakyeyagalira naye nkugamba nti eddagala gye liye lisobola okukola ki okutereeza jangu nkutereeze jangu kuwa eddagala tukirinzinge munda omwo okusobola okubeera nga naawe osamba kyenda nga wobeera ne mukyala wo takugeya takugeya nti omwami wange gundi yankwanye naye maama omulowooza alina kyalinayo nedda talina kyalinayo jangu osambe kyenda nkuwa ekisumuluzo kikusumululirewo obulamu bw'ensi eno eddagala lyonna lyonna erikwatagana ku ebyo ebintu ndiina era bw'oba oli mulwadde w'ekyo kintu omukyala ndaba ng'omwami we ali bw'atyo mugambe noonya senga mabiriizi kubanga ekisumuluzo kyo wanoomunoonya sigenda kukyabwa otamunoonya nze ebyange mbisiba mugambe ajja kunnoonya ojja labanga zze ate agenda okuddanga ebintu kiriya wolla nga mwonna mwonna muli baki muli basanyufu naawe omukyala nnabukalu toyina ttama enfuuli nnazoogerakoawo nga byonna byonna tobiyina tomanyi kusikina ekibooto tokinyoola ng'obukyanga obeerawo tozinanga ku musajja wo wabula yabeera waggulu n'akola ki musajja watu n'atuuya n'akola ki ggwe okola kimu kutuleekaanira woowe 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 nedda byonna jyangu tubiyigiriza kuyigiriza bulungi nnyo
Kasito ntukira akola ki kuyigiriza naye sikola practicals. Kino kizenye eri abaami senga. Kati nzijanzike onjigirize mateeka omukira mu buwala. Nimugawo gena kuteeka muyani. Bana abaami mundeke sikola practicals. Sibikola. Eh? Mwoma nkubile simu kubila asonga. Mwosindi kila message, sindi kila message inga ya asonga. Wabula teto mwosindi kila message ingo ngamba bilala. Evi ange sivi gaba. Babi tuwala da, atabi tuwala ya binyumi ruwate ya bisongola. Mwote kede ba mikwano. Mbaga nanyo. Mubele ulunji. Wekumi le kumukwano mchisenge. Sharinga. Oja higa binji nyo. Nyo nyo. Kubanga eriyo n'omukyala yangamba nze munaye ne era eno ogundi kyaneebeere nze ne simanti ne baba sikina no sikina e kati mbigezaako ate omwami wange anyumirwa gwe munaye yongera bwongezi tufollowing atoshiyaninge mbagala nnyo nze senga mabiri ze namba y'essimu eri 07 04 73 71 14 tusange ku Majestic Plaza level 2 room number 14 gye tuli senga mabirizi nanyine birungo bw'omwe kwata nawe ofuuka. Ebyo n'obeera nabyo mbagala nnyo mbeere bulungi.